Yino nyama. Mufiriji nze mwenji. Ana wenera nyama. Anko tulya nyama. Buli lunaku ne tulya nyama kya misana kyagula. Ate kabichi. Tukoye nyama buli lunaku kumacha bichi sapa. Tina. Obadde oyagala nva. Natimva naye nga si nyama tulyeko ku binyeebwa oba ebitulakalo b'ebijanjaalo. Enva zino batuyagadde ennyama leero. Zizeeyo mu firiji ogende onoge doodo. Nedda. Wangi? Kati nze sibikkiriza sijja bifumba. Tukoye ennyama. Omaitaba buli lunaku lanchi sapa n'ekyenke. Ennyama y'obuli lunaku n'abo ku kyalo banaagamba nti. Kati mukole bwe muti. Kintu kyangu nnyo. Eno mugiteeke mu firiji. Mugende mu lusuku munoge doodo. Kati doodo gwe mugenda okunoga gwe mba mufumba. Si doodo yadde twagala nyama ne doodo. Abanyi nakoye nnyo jjo. Ati anko wasuze weeba. Sato tulo tukuluma. Ya emisana nakoze nnyo. Kati mukole nnyo. Kyova naleese ennyama eno jjo ne mutagiraba nti nagireese ebaddeyo. Nakebeddeyo la ne kumata nkebeddeyo nga teri. Kati ate eno nze njijjeewa. Ebadde mu firiji kati engeri gy'otuyagala kulya ennyama y'ensonga lwaki ozo ngamba embu teri nyama ng'ate gy'eri n'ogirekayo. Nabadde nkebeddeyo nga tewaliyo. Ne anko eyo. Amate tetulya nva leero. Eno Edi. Eno magiteeke mu firiji. Mugende mu lusuku munoge doodo. Etujja ne doodo yadde n'ennyama tetujagala. Kale muteekeeko omunnyo naye nze munjokyereko. Era tugenda kuwa mmere enkalu. Olyokyerako. Kawansi. Kamangu wansi. Kawansi gwe tanje emiyembe gy'olya mito. Kale kawansi. Vai. Yanguwa tekamu obwangu nagendaga. Vayo. Yita wano wekwata wesuumuke wansi. Nze nja kugwa. Kale yanguwa. Vayo. Richard. Yanguke. Vayo. Nina gendaga. Vayo. Kubasinga naffe tutandika essaawa eno buli omu emiyembe we giri yonna buli omu naalya nga alya bito alya bito. Oza ginaabeerako ne gyengera. Gwe tugaye tewagirya muzeeyi. Bwe mba nagirya byaggwa ebyo nali twali kyali. Naye gwe olina musajja mukunze we nali ebyo ebiyembe naye senkana ggwe. Ndi musajja mukulu. Kawansi mangu ddani. Kwata eridde ewamu. Amayinoonya miyembe egyalo. Va miyembe Richard. Giringa egijjo muzeeyi. Muzeeyi emiyembe egijjira giringa egijjo. Gino emiyembe gya kyalo si gijjo. Ekitegeeza girina kwengera okuliibwa. Kati muzeeyi zagya kyalo ate giba gijjo. Kati vaayo gyengedde gy'olya. Gw'oli kyalo muzeeyi. Emiyembe gy'olya gyengedde. Guno gukoze gutya. Ebiyembe bito ebyo by'okuba. By'olinnya eyo by'olya. Okitegeera. Kitegeera bulungi. Nze nkuba muyembe gwange ngule esseeyi. Nkugambye ntya. Nkugambye va ku miyembe. Anti ne Kwate kuba eridde ewamu. Muzeeyi omuyembe gugwo. Kwate kuba eridde ewamu. Ojja emiyembe gy'oliko mito nawe wenyini ogiraba. Laba ekiyembe ky'olya emiyembe gyengedde gibeeranga ogwo. Kati oŋŋamba ngaani. Tadiva ku miyembe kwate nina gyendaga tondwisa. Kwate kuba ogende. Wewe onsanze nina wendi. Kati genda. Va ku miyembe gino. Emiyembe gino nawe mujagala nga gyengedde. Ensi yonna eyagala okulya ekyengedde oba ekirungi oba emmere mulya mbisi oba mulya nto. Tugaye kwe tewagiryako. Byaggwa kati genda. Bino mibi. Tambula. Nze yineesonyiwa. Richard genda ewamu. Nze yineesonyiwa. Genda ewamu. Gonzaala oŋŋamba ogende waka gonzaala. Omwana bw'azaalibwa abeera wa gavumenti tabeera wa bazadde be. Era buli muntu omukulu ku kyalo aba avunaanyizibwa ku mwana oyo. Kati gavumenti yempadde emiyembe. Tambula ogende. Bw'oba tewali agikuwadde genda. Nze yineesonyiwa. Tambula ogende. Nina genda gondwisa. Va ku miyembe. Kuganye genda gy'olaba. Siddamu okukulaba oba muyembe ekyo oba muyembe. Nja gikuba si gijjo. Tambula ogende. Era siddamu okukulaba. Okola ekyekizibu bwe kityo. Owulira?
zigezanga wandi badofuka myavuka mizine wetonda uli mugende wachitawo mugende wachitawo tochimanyi ukoze eki mpako mama mama ukoze eki chichi wenyafu webale kunza mwana akoze eki ova kola ki mukoze eki ali ku miyembe gy'ekyala akuba ebiyembe bitebite biwedde emirimu oli lubuto oli lubuto gijo gyembadde enkuba miyembe ekijoyogerako gyabadde giri egyawalinga okirira ku kyaki ali ku miyembe akuba ebiyembe biwedde emirimu egyokukyaki njagala ontegeeza ku kyaki olinako sheya wangi ku kyaki olinako sheya oli faatha oli ani ku kyaki gwalwanira emiyembe gy'okukyaki egyo emiyembe olaba gituusa okulya oba gwe omusindisa akubye gyewuwo gyakukanisa kati anti gyakanisa linda owekanisa avunaanyizibwa ku kanisa bw'anaamukwata ng'akuba emiyembe tunaamanya nti gye yamukute mukadde wange nange nvunaanyizibwa ku kyalo kino osabirayo busabizi egyo emiyembe girina kulibwa nga gyengedde singa mibisi kati genda omugulire egyengedde ogirooto ogimuwe nkirabye ekisigula ennyana kiva mu kibeere gw'okuzizza omwana oyo bw'otyo obadde olowooza gwamukuziza zempisa ezo z'omukuzirizzaamu akoze eki yeeyambudde akoze eki omanye ebigambo byanfukiridde wali avuma avoola miyembe gyange neeyitaani ku kyalo kuno kati gwe weeyitaani ku kyalo olyoka ofuga emiyembe nawe sirika nzigyako akajjanja omwana ono gw'omulemazza ekyo kyekituufu mwana wo wanyoko wa kitaawo si wange naye waggwanga si waggwanga mwana wange na bba wange munange kikyalo ankubira emiyembe egitali gigye gyobeera ayinako sheya ku kyalo omwana ali ku biyembe ebito byaguba mirundi emeka nga nkugamba nti abantu abakulu ku kyalo kuno tulina obbawo ekitiibwa baliwo abakulu kane wansi fukamira kirira wansi tafukamira Richard musajja tafukamira tata nfukamira nkoze eki afukamira agenda kumbuuza musajja asajja kulira wano wawa Richard tonyimirirako nawe bwotyo tuula wano nkugambye edda wano ogira otuulawo fe tuyimirire wano Richard nakugambye kuka wansi omwana Richard ogira otuulawo kabalazi obiraba byenkugamba omwana mugunjula bulijjo muteeka mulayini kati bamugunjula laba byalimu gani alina obuvunaanyizibwa obugunjula Richard amugunjula yamuzaala muzaala oyo omwana wa gavumenti mbadde ndi mukwerira miyembe gyange wali ku muti emiyembe gijjo gyolya najambo simanya nina gyenda agavaayo ku muti nkoze eki kankubuuze wani waka emiyembe gibadde gikubuzeho ogenda okuba emiyembe ku kyalo ate ku kyaliko emiyembe tekuli era nabo bagikuba mbadde ngamba mugirya nesiteera nga tetuliiwo saagala kuddamu kunyoma bantu bakulu ono kitaawo mulambo kimanyi nti ono kitaawo mulamba gwe weepikamu kitegeeza si gwonda sooka olindeko ono yafuuka ddi taata wono mama Richard ono omwinako oluganda mama Richard leka munjula omwana wange nze si wange omuntu yenna omukulu ku kyalo wano olina okumuwa ekitiibwa kubanga abakitaawo owulidde kitaawo omutuufu byayogera kyekyo kyenkugambye wali oli mwana wa buli muntu kuno niyo oli mu kukola bya kisiru bitategerekeka toyina kumuddamu toyina kumwepimamu omuntu omukulu akugamba ati ekyokukola n'omuddamu mbwona omwana wa buli muntu ali ku kyalo alina obuvunaanyizibwa ku Richard omuzaala aba afuusibwa genda ogunjula ababo tojja kugunjula gy'otasula owulidde mama Richard kiki saagala kuddamu kulemaza mwana kati osonga mwani osonga mwani nze ntuusizza ensonga omwana mumulemaza naye binaddirira ku ye mulijulira olekangayo tuyamba bwe tukubanga enduulu Richard muyingira mu ntukwekyo ate gwe naganya okuyita mu bantu abakulu amazuakozewo ki yebakasaawo eno Richard teweebaka Richard yingira mu nju giro yambale ogenda nakumperekerako faabamanyi bikwatirako amaseru kali bannaye olaba muganda
nze nkoye emirimu batugamba nku batugamba kulima nze nkoye n'emikono gyange kigenda gigwawo nze nakoowadda kankubuulye nakoowadda nze simanyi na kyakugamba buli kasaani batuwa mu punishment mugende eri mukusombe enku mulime tebamanyi nti no batuwa advantage okubeera nti no twetaayaako sokoleke walaba babikola ojjukira eyo twakuba bulaaka babulaaka n'agamba nti no siye yatuloopa yewaka twefule tutuyomba twefule tutuyomba ajja tuyinge watuyingirira omanyi batugikuba sikyo katugwe bannange olwaleero okwira yakuba lwonna digomanyiro saagala oddemu okumanyira gwe okimanyi nti nonze ndi mukuluwo omulaba okimanyi nti nazaalibwa nga okumanyira kalabe nze manyira gwe olusonga mwali katugwe nze nja kukuba ontegera gomanyira ani gomanyira ononya kyeno gwe kikubulaka ononya ki mu matwale gange gala matwale gago gani oli mulalu ontomera biko kikazi gwe bawadugala bagweramu ddala bizinesi zange ozindonya muki asiri wala nigwe wasiri wala nakukiriza mulimu guno baza nali musiru kalabe mimwa gye banywa embini bulaka mimwa kisoko tunulira gijo nze nina ebimwa nze nawani alina nze notojja kumanyira gwe tolowooza nti okuteekamu empi kakati onsindise nze ngamanyikakazinazigakuyola abaye mukyanga mu lutambuza tugende tuwetereza tebatuwetereza kati biswadde birabe ebikazi ebikulu ononetambuza lugambo birabe olugambo lujja basa ate gwebakolowonye tugenda okukola owonye tugenda okukubunene bundiko nswaziza mu baana batolala nja kukufuba ogeje ate oyimpaye ate obirabwemba ojja kufa lulala bulaka akuwonyeza ojja kufa lulala mu luzuuza nampuka nze mwala wakasujja jangu soka gye baba kama nyambe nekusanga nampuka no buzibu igwe zikola n'ebintu za kutokuno bingi naye ino mulimu gw'enjagala okole olina omulimu ate nga ndaba gwe kagwasobola okukola era jakuno zagikola badde enteesa ekikyama nampuka kyama nze njagala nkuteebuusa ate sagala gyogerekwala ekutubye onyegeddewo anti ogenda okunkolera sinakitegeera njagala onkubira mukazi okumuvuma obuvumi kati ate ngambe njagala omuvugire kubanga gwasobola okukikola obulungi tusobola ekyo naawe twavumanga ddawa n'abantu laba omanyi omukazi ono ayitiriza akaja anguma ankuba sebankuba omusajja akuba gwe naye kino kyama ate njagala okole mulimu sagala ate kukola mirimu gitali gijo wadde mulimu gwakuvuma oli owulidde kati njagala omunvumire omunsensebule awo n'akajanja alekerawo okummanirira bw'onankolera ekyo omwenge ojja kunywa okwowe ate nze ondaba kakati twetwavumanga abantu edda naye wonsangidde wano kati kange omanyi olweggulo luno ngenda nenteekamu eyebeera paka naiti kasulako kiro kyonna mbitegeera kati esaawa zino ngenze teekako kika ate ekyo nange nveeni kati tugire ffenna tugira ate naye kati akawungezi tukamalire use mulimu omulimu gwaffe saakigupaaze mbatasinzonga anatuwa ssente ajja tuwanze nade nkibalidde emiddo egye nenyala nti wenzituusa wali kasita kirabako nantandika okinyiga njikwatamu ate mulina kiri ekinene kiri kitegeere kitambula tekiva mu kifo ekyo ekyo oba okituusizza nja kigamba ekyo oba toyine meka naani geegi tekiva ati situuka mu katale ne mu katale gwe obujjo zitwala sinzi nze yatambula nnyo kati ekikulu kyambaata
Mbata. Naye saagala akuwe kutoleteza change. Ekikulu twagala sente. Ronald, twagala sente. Black alina sente kuba kyangambye kyampise mbuntu kinyamba njagala Mbata. Nga bwe waffe obumanyi bwatapaata. Sobola kujjayo okwatako kamu bazirabirawo nti watoddeko Mbata. Ate wano ogenda n'oyogera n'endaba omuntu w'amazima ate n'obiyingizaamu lasita. Lasita naye wamulaba omanyi azuba yatugwa mbugwe. Nga nange sina kyakkola ate lasita omumanyi yeefuula. Tomumanyi? Bulungi oyingizeemu lasita. Ndeeta Embata. Ayingiryamu wali yatugwa mbugwe yeeta Embata Ronald. Njagala okuzisa amazima. Nsagala nveeyo Mbata ziwako omukazi okimanyi. Sokoleke tonesiga. Okwesiga nkwesiga. Naye saagala mbonebone na Mbata waka. Nti tuuke wano olete sente za change. Ronald, nze Black. Sente zampa zonna. Amajanga leeta wali ne tulaba kye tukola tugabana. Wakati njagala tukutule mu buntu. Kati nze Black kanve wano. Nene njiye Black mugambe Embata zikutuukako. Okitegeera? Tunaba tukyali awo nga naawe otuusaawo ki? Embata. Naye amazima ga sente. Nze Embata nja kuvulwana nazo nzireete. Naye amazima njagala sente bwe kabanga bwebiri ebiri bwekute bubeere bubiri. Bwe giba migo gibeere ena. Naye tolita change wano. Ugambye tukutule ddiiru yendo leete Embata. Naye mwana eno nyamba n'oleeteramu kiri. Kuba tuli mu ddiiru. Kiwede naye amazima. Oyo muzadde mama omuyiye naawe. Mama nja muyiye Embata. Ng'ate singa baali banga abo. Owamuno wangi naye mukazi gwe kiki obonyaabonyanga omusajja? Nze mbuuza kiki obonyaabonyanga omusajja? Kiki kyotegeeza? N'obonyaabonya omusajja omumaseeko emirembe adde eno nti adde kiki? Bakulonda ku kkubo wakuzibwa oba wakula bukuzi? Wangi ogambye bakola ki? Wakuzibwa oba wakula muwawa? Kambuuze oyimiridde weeweseemu. Kiki olaba? Oyagala kummanyiira? Kyendiku njagala kubuulira abasajja ennaku zino babbula. Gw'obonyaabonya omusajja ojja kukakkana ng'agenze. Kati lindako nnyabo. Gw'ombuulirira ng'ani era okola ng'ani ewange? Nkulumirirwa. Onnumirirwako kyo mpiki ensobola ekwagala ekugwa kubba nkwenga ogwe ku nze. Mubuulire kunywa walagi. Onywangako ow'ebbeeyi naye ow'ebibiri. Yawama mulabe nno. Kati oleese ettamiiro lyo olitadde wendi. Wennyini awo. Naye olabika tomanyi kiki kyoliko ky'osima. Gwatamanyi. Gwatamanyi kiki kyoliko. Ku kyaki? Wava ewammwe n'ojjojja wano ew'omusajja. Wajja kumubonyaabonya, kumufumbira, kumutawaanya n'omutunulira. Ne gwe nja kukuba ezemba zikulinga muwogo, nja kukuba. Omwo mwosulira ku kkubo ne mwefula mbu n'omunywedde omwenge temutegeera ne mugwa bugwi ku kkubo, nja kukuba. Bambi oluusi abatrafiki jaamu. Ng'akukwatidde ku kkubo. Ow'ebigere trafiki jaamu amukwata. Laba nnono. Gwe funye olugongo lukulinga embwa ebuuka omwala, nja kukuba. Kyogamba nfaanana embwa. Kamala okusaka tolabika n'asawula obugulu kamala okusaka. Sakata omwana we jjajjaawo. Ani gw'ogamba obugulu? Obugulu kamala okusaka. Okuba mukanyuka. Kugamba tonkuba. Toddangamu okunvuma. Bw'obanga ojja eno tonkuba. Nze munange onkalubiriza. Ate Embata nze njagala nnyo Embata. Era nze n'Embata mbadde mmanyi kati ngenda agitwala. Omwana wange omanyi esente we zibuze ennaku zino. Nze munange ezo ze nkugambye. Oba ng'olingalinze olinga.
anti. Otwala sente oba tozitwala nze kubanga nina kashi nina mukashino oraba Black. oraba mpya zakava mu banka Teka ko mutwalo Black asobola kuwamba ate n'okutwala ebiri Black. nkubulire mwana wange Daba wefana. nze wondabidde kati mbadde ngenda kulya zino sente naye engeri gyenoonyezamu embaata nga njagala gula embaata nenkusanga ngamba ekyokulya kankiveeko ngula embaata Black asoko ujje ekintu ky'okwala naawe. nze bw'oba oganye kangende Black asoko. Kale otekamu sente. Otekamu sente. nze zino zenina kyova olaba nze nzine zeekutte bwe ziti nga si za So kyeyo wakutunamba ate emitwalo eki. kati bw'oba oganye kangende awalala genda n'embaata naye ngende ne sente zange njala yanumyalumye edda kangende nzirye Nokulayo nawe kyogula emitwalo ebyo. kale genda baayi oganye Kalabayo. Kiriwo ekiti. Suulamu 5 okuwa embaata. Kwata. nkugambe Kwata embaata Black toga. nze embaata yo njikutte ogiraba eyo njikutte naye sente zeezo esente zeezo Kale nkubanje leeta. nze Nkubanje 5 kawungeezi oba ozimpa. ntya amabanja Kinanzira. kwata sente nze saagala mabanja Black nawe tanzike. mboota yange Okiraba? tugende ewaka naye nze saagala mabanja Tekamu 5. Nkubanjayo. bwoma kangende ndunde nange Black nkubanja. Ogenda ng'okitegedde. Tugenda kulya mmere Nze mpe yange njira ndi oyiri. tulina kuliira wamu. Tulina kulira wamu kale abaana bali wano. Nze mpange yange. Nze naawe tuli muntu omu tulina kuliira wamu kati lindako mmala okwo. Naye omanyi gye nva. Enjala ennuma. Nange obwedda nakedde mu lubimbi ndeka. Tumiikiriza. Naye yanguya. Kanyanguye. Era nga talina mikono. Kanyanguyemu. Enjala ennuma. Saanyodde kyali. Tofaayo kanyangu we tugenda kulya. Muntu no. Ronald, kulikayo. Wavuddeyo. Kulikirayo ddala mwana wange. Kikinga oli musanyufu. Mwana wange nga musanyufu. Alika yasomye bulungi. Nsooka kulya akabugumu na maama. Tonsuula maama. Maama akako kaweddeyo. Era omwana okulembedde. Agawala isimayina kyakukola. Leka tutabe. Nze nina essanyu. Neesunze. Ndabula abo baddala. Mweri. Nze manyi ogisokoddemu. None bwoteekeri ate tusomero tukizaayo. Ronald, ye yennyini nnyini. Ronald mutabanyi. Daba. Okubala. Omwana akola okubala era nga nze. Nze mbala wano ebulungi ebintu. Nze mbala obulungi. Naba oluzungu. Maama. 9. Ronald. Wa 6 kuba na 7 Maama. Lwaki tebawera 8 ow'ekinana yalaga wa. Obwana kafuba mwana wange. Tata akako kaleme. Njale nnuma akutama bukotama. Gwe. 6 kuba na 7 labayo. Betuli musomo. Bano baliwa. Bo baliwa. Nekandabe. Zine science nali mumanyi. Babayingidde mu kayumba kambaasi. Mwana wange. Ngenda kuttira embaata. Mwangu wano. Ngenda ku Mwangu wano. Kyekibayiseeyo. Muyitewo wano. Linda kiki? Alabe. Lydia. Nga temuli basanyufu. Ronald. Nze kyo oli musika wa kirange gwe. Vayo. Kali kyekibayiseeyo. Mwagenze mwenna mulina kudda mwenna bagamba ntya. Bulungi oli otya. Mulungi. Muli mu. Bwe tobuuza. Oli otya. Bulungi wamusirioti. Abaana bangerekerawo baba oggolera. Gwe balaki ki ekibeekwesa nabagamba balina tambula none era ne badda naye. Mama mukulikeeyo. Atabe ku report kiki? Tebyatambudde bulungi. Mbadde ngisulise. Tanti tewayitayo. Genda bakyolaba. Muleke ntuule ennaku. 9 nabo okubala. Unaakukolanga gwe 9. Luzungu 9. Lydia mwaba leta soko leta hiyo tulabe. Leta tulabe. Yaganye n'obuzinda gamuku.
like mother like daughter kwake ebintu natalinda soko emyenda kyeki onono kale kunyeka eminana n'emisango kyeki kyekyo nabirina nobirabako kaleko ngomu byomwe kuno birabako labako kamu nengalo tezenkana basomye bubi naye tobagumanya nammwe mwakoze bubi baana bange kiki njaga munyinyo kiki mwenda kyeki linda akoppa wakopye rona yakopye gwe nabaddewa singa yakopye gwe yandifunye zino gwe nofuna ezo nawe lwakire wakopye niba naye kiki yimuka tulabe muyimuke yimukamu obadde ki yagudde bulijjo ogwa nze kwata kino kiki obwo busikati uniform ziri nze nina okuzibooleza bweziba zidduka nze nina okuzibooleza naba wadde ripoti talina alina ensobi gyakozeemu mbanze sizibawo ani atali mu uniform butanti ayise kati nga batusanga nike bagamba ava mu maka abo obusikati bwe laba mutupu tunuulira dda wano otunula eri terera otunula eri abaana gwe babokolera ne bagwa n'ebibuuzo njagala okuname kutama wansi nabaana balavaayo nakyo nekigenda ate sigwamugambye ngongambe nigwera okindibwako laba kasikati koyambadde obukkirira kuna ne kambuka biki bye bimulaga abantu ate obuleba nono ayagala kukkirira senge zange zivira omwaka ogujja temugenda kusoma mazima ga katonda mu ggulu temugenda kulinnya abaana bange balina okusoma nga bakola ebyo bajja kutereera nga bwe wasomeranga ddala bwe basoma atanadinze nalinga mugezi kakali bakire bagezanga nabyewammwe yewaffe singa ono tagwa ndi wa mutale mutambule mugende munviire bawonyeza mugenda ate kusoma mugenda kusoma mugenda nga keera ku lubimbi wali esente zensasula mugenda zikolerera mugenda kuzikolerera eyange togigatta nayaabo musaayi gwebiki nze gosinga okuwa emmere entono temulina kyemukola wano kugenda ku kyaki kugenda kwebaka byemukola temusobola kusoma embata kuziniza olunda gwegobakemu yonna gyoyagala nsokera naku nange nkuwaddeyo emu empanga akuwadde embaato emu giri leero eminata yansi waliwo omwaddeyo yonna gyayagala gyoyagala kati gobeeri nidda tolasokolete nimala okula wasomye ekitabo kambajulire nemmere gobeeyo kwate embaata kwate yakobulago ginawe ensimu abambe mwakambe osomete ddala nga jajjange yasoma mukiki n'amalayo tewali teyalekayo yadde akamukata balinda bagenda kwongola nze nsala busazi bo bakongole